On record Omusomalia yagobye abayimbi eggulu n'abagamba nze temuddamu kunneetaliriyako nabakoowa dda naye ekibuuzo kiri kimu be baagobye bamanyi kye bazitoowa oba tebamanyi kye bazitoowa be baagobye bakimanyi nti baakusasulirwa okulaba oba balowooza nti baafuuka baalukale be baagobye bakimanyi nti eyabagobye yasinga okubeetaaga oba be basinga okumwetaaga. Sometimes what we need is creating demand. Waliwo omuntu lwatuuka ng'afuuse wa bulijjo nnyo mu maaso g'omuntu. Kyova olaba omusajja atakola asiibye ewaka omukyala tamuyisaamu maaso lwa nsonga nti talina mulimu. Naye atuuka ekiseera n'ageetinga used ku ggwe n'akumanyiiza amaaso lwa nsonga nti omusajja omutuufu afuluma ku makya nadda obudde obwakawungeezi omukyala obudde bw'okumwetegereza n'empisa ze n'embeera ze bibeera bizibu nnyo. Gw'ate olaba n'olw'essande lw'obeera osiibyewo weewungulako ogende mu maaso oluvannyuma lw'okulya ekyemisana in that nti tewaliiwo kuwa mukyala mukisa gwa kukwekenneenya oba gwa kugeetinga used ku ggwe. Abayimbi gye mubadde mugenda babadde batandise okugeetinga used ku mmwe kubanga nabo baatandika babateera nga balowooza nti muli ba kitalo nnyo. Mukuumiddewo gavumenti yaabwe okumala ebbanga kubanga okulonda kwonna gavumenti eno ebadde ng'ekozesanga bayimbi okugisaggulira. Tekozesa bayimbi nti bagisaggulire bagireetere obululu ewangule naye kwe kuba nti erina obbakuumirawo ate amaanyi gaabwe baleme gagatta ku sayidi ya mulabe. Tekitegeeza nti beetaaga buwagizi bwammwe bo okufuuka ab'amaanyi oba bo okuwangula. Bo basobola okuwangula n'ewatali buwagizi bwammwe naye ate mmwe mufuuka billboard ya democracy nti omusajja bagamba baamuwangula naye yalina abayimbi abali influential nga n'ebitongole by'abazungu ebikebera ku YouTube z'abayimbi abo bawe zifollowinga ku internet music w'abayimbi abo gye bamutereka mu stores ez'enjawulo ziraba nti balina views nyingi. Kakati zino views zino ennyingi ze balina zisobola okutaaningibwa into votes. Bwe ziba zisobola okutaaningibwa into votes zisiiga ekifaananyi nti omusajja akalulu yakawangudde mu mazima n'obwenkanya naye ate bo tebamanyi kye bazitowa eri musajja oyo oba basajja abo. Tebamanyi buzito bwabwe eri gavumenti eno nti gavumenti erina okubanoonya ate be baafuuka abaginoonya. Abaali badde ab'okusasulirwa okulabwa akati bafuuse ba bulijjo balangirirwa na ku TV. Abasajja bano be mwesibako beesinga kwetaaga mmwe era mubasinga amaanyi. Y'ensonga lwaki bo tebasobola kukuuma bitone byammwe naye ate mmwe musobola okukuuma obuyinza bwabwe kubira Mukama engalo ez'amaanyi bwe gaba amagezi gazze. Bano abantu be mwesibako tebasobola kukuuma bitone byammwe naye ate mmwe musobola okukuuma gavumenti yaabwe lwa nsonga. Gwe mbuuliraayo munnabyabufuzi ewaffe e Uganda oba ne mu Afrika yonna eyali agambye omuzannyi w'omupiira nti nzannyiraayo omupiira gunnoonyeza akalulu era bakozesa bayimbi nti ngambira omuyimbi gundi nze Amelia Kyambadde ngambira omuyimbi Hirudaman ajja nnyimbirayo akalulu akayimba akanoonya akalulu. Bwe kibanga obuyimba bwammwe busobola okutuusa ba MPs mu bifo eby'enjawulo busobola okusaggulya bannabyabufuzi ku mitendera egy'enjawulo bannabyabufuzi abo be bakola gavumenti. Kabonero ak'essimbalala nti gavumenti yeetaaga mmwe si mmwe mugyetaaga era mmwe abantu abaali badde basinga okutiibwa gavumenti kubanga ate ne mu kaseera k'okukkaatiriza eyita mmwe mu kaseera k'okutumbula ebyobulambuzi erina kuyita mmwe mu kaseera k'okubunyisa enteekateeka za gavumenti butimba biki erina kuyita mmwe kubanga eddoboozi lyammwe lidduka nnyo. Teyita bazannyi ba mupiira nti Farukumiya mujje munsambireyo omupiira gunnoonyeza akalulu naye lwaki abazannyi b'omupiira bazitowa eri gavumenti okusinga mmwe? Oba lwaki bannabitone abalala bazitowa eri gavumenti okusinga mmwe?
lwansonga nti bo bamanyi kye bali mwe temumanyi kye muli mwe abali badde basasulirwanga okulabwa mufuusa ab'ejjenjeero mufuusa abantu ba bulijjo abasajja baba n'abuddemu obwa sita bwammwe bwonna mufuusa abantu ba bulijjo gwe ate omuyimbi baba basobola okukugobera wakati mu kamera wa gy'onaddayo vimba otambulenga kinnawolovu and besides nga tuvudde ku kyabawagizi kubanga there is a life after closing your door or your gate waliwo abakuyita daddy waliwo akuyita mwami ng'akulaba ku TV nga n'ennyumba mwe musula mwagijja mu kivvulu mu kuganja mu kusasulirwa okulabwa ng'atamanyi yadde okuzannya dduulu ali ku muyimbi amugamba nti you are singing totally nonsense atamanyi yadde okuzannya dduulu yes sali musale yabadde mutuufu okugamba nti suuna oyimba nonsense kubanga kyoli mu kuyimbako bakiyita operation wealth creation naye ng'ate oyimbira mu bantu abaavu abantu ababanjiza opportunities okumala akabanga babeera abaavu ng'eddagala mu ddwaliro balisangayo kakati yakimanyi nti eno operation wealth creation teyajja gaggawaza bannayuganda yajja kuyitiramu nsimbi za muyi wa musolo yakuvumye nti you are totally nonsense or you are singing nonsense it's because akimanyi nti byoli mu kuyimba tebyatuuka mu bantu oli mu kuwaana enkola eno egaggawaza abantu mu kikaawa kyammwe bameka abagaggawadde oba bameka abagiganyuddwamu kakati omusajja bw'akeera n'akuvuma nonsense aba akugamba nti temuyina magezi temutegeera akimanyi mmwe muzindaalo gwali badde gubagambako ku bikyamu bye bakola eggwanga naye olw'obukyenji buno bwe munoonya ate mmwe muli mu kuwaana ebyo ebitaakola kakati Sala atamanyi yadde okuzannya ddulu bw'akeera n'akugamba nti oyimba nonsense yabadde tayogerera mu lulimi lwa music yabadde ayogerera mu lulimi lwa busuubuzi nti ekintu ky'oli mu kuwaana tekiyina gwe kigasizza kuba tetwakiteekawo kigase bantu wabula twakiteekawo kubulankanyizaamu nsimbi ya muyi wa musolo bwe tusuulirako mmwe abaali buusizza abantu oba abaalirwaniridde abantu ne tuwugulaza abantu okusiiga ekifaananyi nti operation wealth creation eyamba kakati akulabanga omusiru okumusaba ekikyo kubeera akimanyi wakati mu kuyimba bino by'oyimba toyimba lw'abantu wabula oyimba ku lw'ensawo yo abayimbi mwegenderezanga nnyo ebintu eby'obwereere oba mwegenderezanga nnyo omuntu ajjidde mu kifaananyi ekirungi n'asukka yalibanga ye muntu ayagala okukusaanyaawo ntera nnyo okubawa ekyokulabirako ky'eddagala eddagala liba likaawa naye ate lyeriwonya mu budde bw'okukotyonkoka tuleeta ddagala mululuuza abaana ne tubawa ne sirapu tetuleeta swiiti olowooza lwaki tetuleeta swiiti okuwa omuntu akolola nti swiiti ayinza okumwongera okukolola mu kaseera kano yeetaaga bikaawa okusobola okutereera njagala abayimbi mugende nga mubuuza abantu abalina siriimu oba abalwala akawuka akaleeta mukenenya si bakazi si basajja njagala mugende nga mubabuuza nti wamma nnyabo siriimu wamugjawa nali muyizi ku university nga tuyina esitore ekisajja ekigagga ne kijja ne kimpokera omusimbi omungi kumbe kimpereba siriimu bw'omala obuuza abasajja nti wamma siriimu ono wamugjawa waliwo akawala akalungi bannaye kaaliko ebitiggula nga kalina akawato kalinga nga ak'ennumba naye bannange aleera kajja ne kampereba siriimu nti oluusi ebintu ebirungi ebiri too sweet ebintu ebiri too good olina okubyegendereza ebiseera ebisinga kwe kuva ensibuko y'okusaanawo
njagala weetegereze ensi ezitalina nnyo masanyu ziripootinga abantu bameka abafudde omwaka ozigeraageranye ne ku nsi ezirina amasanyu ziripootinga ku bantu bameka abafudde nti amasanyu oba ebirungi ebisusse ennyo y'entabiro y'okusaanawo. Kakati nammwe abayimbi ba Uganda sali musale bwe yaba muli saati ssente mwamulabanga omujunyi kumba ate yagenda okubasaanyawo ng'omusajja omugagga apokera omuwala ssente n'amusiiga siriimu oba ng'omuwala omulungi assa omusajja omufumbo omukwano n'amusiiga siriimu. Ssente ze babadde nga babawa y'ensonga lwaki ebitone byammwe byesala. Njagala otunuulire okuva ggulu lwe yabeera open eri abayimbi oba okuva omulyango gw'ewassale lwe gwabeera open eri abayimbi hiti mmeka ezifulumye mu bayimbi bootya oba hiti mmeka ezifulumye okuva mu bayimbi ababadde bagendanga ewa General Sali Musale n'ozambe najja n'afuna gaapu ekuba freestyle n'etunda bakyayi w'enjayi ne bajja bafuna gaapu ekuba ebiyimba ebitaliwo ne bitunda because mwaleka mu creatinze demand mu bawagizi bammwe. Abawagizi bammwe bayina ennyonta nga mumaze okubaweeweeta bayidde ate mmwe ne muddukira eggulu ne mwekweka eyo. Kyova olaba abayimbi abagenda okuva eggulu engeri gye babagobyeyo bagenda kudda banoonya bupya ntandikwa ng'ate abayimbi be mwali mulowooza nti baali banafu nnyo bayiseewo ababadde bateetaagibwa ggulu abatalina influence. Mulowooza nti ssente Sali Musale z'abadde abawa tezibadde zaakubajjanga ku mulamwa. Nkugambye weegendereze nga nnyo omuntu ali too good era ali too sweet akuwa n'ekyo ky'obeera tokoleredde. Otandika okwekengeramu era otandika okwekekamu. Abayimbi mukkirize nti omuntu bw'abawa ssente ku lifestyle yammwe nnyingi ze mutakoleredde abeera ali mu kubasuula kubanga abeera tabalekeddeewo bwongo bulowooza ku kikiddako buyiiya kuba bwe mufuna ssente nnyingi ze mutakoleredde musiiba mu mwenge musiiba mu ttamiiro musiiba mu bakazi ogenda okuzuukuka okuva mu ebyo ng'abaana baakuyisaako deggaali ate n'ensi ey'obututumufu stepu 2 zoba nga totambudde omulala naazikuyitako ziyinza okukulema okuyunga lubeerera lwa nsonga nti singa okonamu singa osirikamu ogenda okukomawo ku top oba ogenda okujjukira oddemu oyimbe obanga eyakona. Kakati be bayimbi ba Uganda sala abalekedde endwadde sala abalekedde amabanja sala abalekedde emize nga n'abamu ku mmwe mu kiseera kino mwetaaga kutwala mu rehabilitation wadde nga mu baamututte Bulaaya nti gy'agenda okuwonera teyeetaaga Bulaaya yeetaaga ekintu kimu rehabilitation. Mwegenderezenga nnyo obulabolaba abayimbi. Obulabolaba abayimbi bubeera bubajja ku mulamwa. Omuyimbi toyina ssente na bugagga bw'onoonya kubanga Katonda bwe yali akutonda yeggwe muntu gwe yateeramu ebirungo byonna mu mutwe. Mukama Katonda ekitone kye yakuwa teyakikuwa kuyimbira ku walagi teyakikuwa kuyimbira ku mbizzi teyakikuwa kuyimbira bikajjo n'amatooke wabula yakikuwa okugaggawala. Kakati kino ekitone Mukama Katonda kye yakuwa okugaggawala ate olaga okirese e Kampala ogenze eggulu onoonya bugagga. Eggulu gye wagenze okunoonya obugagga bakulangidde misana ttuku nti nabakoowa ne bye muyimba gasiya. Onaagenda okukomawo e Kampala osanga ekitone kyo nga kyakunyiigira dda. Kambawo ekyokulabirako kya Budumulaasi oyo. Budumulaasi yali musajja muyimbi wa kadonkamu omulungi
Kadonkamu yamugulira emmotoka esooka n'amuzimbira ennyumba n'amugejjesa n'amwambaza essaati n'amulinnyisa ennyonyi n'amutambuza amawanga n'amwebasa ku bakazi n'amuzaalira abaana n'atuka tayimu n'amuvaamu n'adda mulaga nti bino byabasiru. Kadongokamu n'anyiiga. Abdumulasa agenda okulabuka okuddamu okuyimba Kadongokamu nga Kadongokamu yanyiiga dda takyasobola kumuwa mukisa. Kakati nammwe abayimbi abaasuula ebitone ne mubireka e Kampala ne mugenda eggulu ng'ebitone byammwe si bye ebibeeyimiridde. Kyokka ate we batuuka okuvuma ebitone bye mwaleka e Kampala nabyo ne bibeera affected. Mugenda okukomawo mutandika okubiyimbisa oba muddemu mubikozese nga mutegedde nti kati lyessuubi lyokka erisigadde nga byabanyiigira dda. Ebitone bino biringanga mukazi mufumbo. Omukazi omufumbo osobola omukola byonna ate nze bansobera. Bwe bamanya nti okyalina akusigula tebanoba. Bamala kumeekinga sure nti akusigula yagendedde dda ne balyoka beekyawa ne bagenda obutadda. Kakati kyekitone kino. Ekitone kino kikuleka n'obeera gy'oli gy'olowooza nti onyumirwa. N'okola okuleebeetako n'okola ebintu eby'enjawulo naye lwe bamala okukugoba okisanga kinobye. Abayimbi temumanyi Mukama Katonda bye yabateeramu ng'abatonda. Kubanga Mukama Katonda bwe yali abatonda yabateeramu ekyogero mu mitwe. Yabanaaza kannammuli, yabanaaza kannamirembe, teyabanaazaako butaagalwa. Kyovula ne mubadde mukolola obukolozi ntubadde tujja ne tubaagala kubanga mwanaazibwa kannammuli, mwanaazibwa kannamirembe, mwanaazibwa omwetango. Mukama Katonda bwe yali abatonda yabibateeramu ng'era bye bigenda okubagaggawaza. Kakati yabatonda abatunuulira. Nagamba alaba bennawo obugagga bagenze kufukamira kusiikiina. Gye bakoma okufukamira okusiikiina obugagga bwe nabawa ŋŋenda bo bajjako. Kyokka ate ekisinga okumuluma be musiikiinira oba be mufukaamirira babeetaaga okusinga bwe mubeetaaga. Naye just temukuliyetinze dimandi. Muli ba bulijjo nnyo mu maaso gaabwe. Y'ensonga lwaki tebakyaswala kukwata buzindaalo ne babalangira mu maaso g'abantu. Kyokka nga gwe balangira ayina obululu ate teweerabira 226 bo bakugamba baagala bululu. Naye golowooza lwaki ayina obululu bamuvumye. Bakimanyi takyayina sse bamaze okumukenenulamu yenna ne bamusuula. Mu kaseera kano Salimu Salaba afudde pikke. Amaze okubacuwinga n'abajjamu akawooma konna. Abasudde abasawuseeri takyayagala kumwesembereza kubanga temukyayina kye mumugattako. Kyekiri kyeggambye nti weegenderezanga nnyo ebintu ebiri too good and street. Byalibanga bizze kukusaanyaawo, byalibanga bizze kukumenyawo. Gwate walisoose ne weebuuza ani ono avujja nga tamanyi wa waafunira era lwaki abeera avujja. Ekyokulabirako ekiri simple zezi gavumenti z'abazungu era Kyagulanyi ono atuyambye nnyo. Gavumenti z'abazungu ziwola gavumenti za Africa. Naye oba tonnatandika kusasula ku looni 5 ze zaasooka okukuwola oba 10 ate ojja kwesanga ze zikweyitira nti jangu ono n'eye 11. Oba zino 10 we ziba zikyakulemya okusasula bw'oddayo okunona eye 11 nze naalirowooza nti waaligenze mu kwewozaako nga bonaagende gye weewola sukaali bakyakubanja naye ate omwana akaaba abagende anti nze mbadde ŋŋamba ku Sande ŋŋenda kulonderera obumwanyi bwange mpeeyo kasukaali ŋŋenda kuleeta. Kakati ye ate omuzungu bw'ogenda okwewola ng'akyakubanja togenda ng'ofukamidde naye waalisoose ne weebuuza lwaki akwongera nga ze yasooka okukuwa tonnazisasula ate era ng'akimanyi togenda kusobola kuzisasula lwaki akwongera. Noonya kyaba yeetaaga. Kyaba yeetaaga kiba kigatta ku ggwe oba kiba kitoola ku ggwe.
kyaba yeetaaga kiba kimugattako ye ng'omu kiba kimutoolako ng'omuntu oba kiba kimugattako bugasi era bwe kiba kimutoolako ng'omuntu lwaki asigala akikola era gwe tobeerawo noga ng'ono omuntu ayitiridde ekisa weegenderezanga nnyo omuntu ayitiridde ekisa weegenderezanga nnyo omuntu ayitiridde ekisa abayimbi sale mwatuuka mubatiza amannya ag'olusuutirizo chifu coordinator chifu lubuto chifu walaga chifu simanya musomali chifu lisena chifu bulabula ninga ate nammwe bwe mutunula temulaba waafunira naye mulowooza wawe yali afunira era lwaki yasigala akyabawa musooke munoonye era mwebuuze wawe yali afunira to the extent nti n'ekivvulu ky'olanga ng'ogenda kutimba muyimbi akulaga nti asobola okukusasulira obulango akusasulira venue n'oluusi naawe omuyimbi n'akwokyayo naye ng'ate olina abantu abalina okujja okukusasula tugambe mbunammwe muddawo ne mugana naye bano abasajja tebaasoma bizi tebaasoma economics bannange tebamanyi byanfuna kyova olaba tebategeera bya bizinensi imagine essente zonna bazimpadde ziteeka ekivvulu ate nga nnina abantu abagenda okujja olowooza buba busiru toweebuuza ki kyaba ayagala mu kyo teweebuuza ki kyaba anoonya mu kyo omuyimbi amaanyi gakuli mu peeni na kitabo misa akisemakula waaludde taata wange nkusaba ojjonjulire bwe wafunanga okusoomoozebwa financially n'abakuzalawa ani yabanga mukwano gw'obudde obwo ekitabo epeeni era misa kindowooza y'omu ku bayimbi abakyasinze okubeera challenged mu music industry si lwakuba nti waliwo abamutaddeko challenge etali healthy naye bajja mu kivvulu abantu ne batakuba nduulu ne bagikubira omulala anoonya lwaki tebankubidde enduulu era kyasooka okulowoozaako na kitabo ye mweyimirizeewo ekitabo ne peeni ye mweyimirizeewo si ssente laba ate oli bwagenda okugamba badde mmanyi nti era bayimba bawunzike nga bafunye ssente birimu enjawulo nze itongwa bw'okeera kati essaawa eno nompa miliyoni 100 oba ontumye kufa so senga ate mpita mu mitendera gy'okufuna miliyoni 100 era nga nzize ngatta mpola ne bwe zijja olumu naye nga wazisuubira oba nga wazikolerera tezisobola kutta bano abayimbi mu kiseera kino balowooza omweyimirize waabwe yessale kubanga ye nannyini ssente naye omweyimirize wammwe kyekitabo ne peeni kubanga n'essale mwe yayita okubamanya Uganda erimu abantu bameka ate abagagga ennyo gwolowooza abamanyi lwaki amanyi mmwe era lwaki ayita mmwe gwolowooza ki ekisinga osuula gavumenti zisobola okuba ssente abasuubuzi gye bali naye bakomuniketa oba abawuliziganya be bantu abanguwa b'okusuula gavumenti kakati gwe sigala ng'owuliziganya n'abantu ebirala bijja kwekola byokka gwe sigala ng'oyimba obudde bw'omala eggulu busiibe mu studio obudde bw'omala ng'oweereza email osale oba ng'okubira abayambi be bumale mu kitabo ne peeni ng'otaganjula mutu onoonyaamu kyamaanyi kambaweeyo ka story katono nandazze ne mujja kigumira kambaweeyo ka story katono nguli mukwano gwange amanyi basudde yasanga challenge mu mwaka wakati wa 95 was it ne 96 I think it was 94 ng'akoze tape 2 nazikubye ekisenge mulimu ebitutwala ku mbaga ne bye mulinnanga
muzimanyi seetaagira ddala wakana kubanga bino bye muliba munnanga agali abanywanyi mu nkyayi ate okwatulira kubuuza bannoobo ebitutwala ku mbaga abange ndi musajja wandasiisi bamusajja nali buliddako bandaba kino nkimanyi erinnya lyeddene naalikongoza mwali nene ebitutwala ku mbaga tezaatambula tezaatunda basudde simanyi mutima yatuula naakola oluyimba olusiibula naye ng'agaalube lwanjawulo ng'abikooye kuba ye yali amanyi ennamba emu era nga yakimanyiira bw'otya tteepu ebbiri ne zitomera ekisenge ndowooza yali 95 akola byenda gimbwere omuyitambaliire engenze yakkakkana nakkiriza nti waliwo ekibulamu omweyimirize wange epeeni kafeero ne sebatta bantwala sinakindi ne kasozi ajja kuntwala ansekerera ate nti nagwa Masudde bwe yayiiya oluyimba olwo lwamuzza buzzangulwe yali ategese ebyokusiibula n'abivaako kyekyali omweyimirize we ne bbuuka omweyimirize wammwe erina kubeera ndongo omweyimirize wammwe tezirina kubeera ssente kubanga endongo bwekweyimirira automatically obugagga bwekola bwokka kyekimu era kyeŋŋamba abantu bampuuga baani sibantu tukyuse kino tukyuse electroviki tukyuse kino that is rubbish, that is totally rubbish. What we need to change is the government, is the leadership. Ebirala byonna biba bijja kwetereza kakati naawe omuyimbi ayigga ssente otuuke n'okuzisalira omwalo omunene mwokyasobola okugwa otuuka okugenda osiisira eyo n'abantu b'otasobola oluusi kuwuliziganya nabo mu lulimi otuuke n'okulwalirayo endwadde kuba mugula b'amalaaya eggulu bwe nnawulira yayaana kufuna hiiti bwe bugagga omuyimbi nga kwoli sente zikusanga wakaawo nakolako nabo mbamanyi ng'omwokeera n'ewuwe ng'akyebase ewa Kamiri nagendayo ko ng'akyebase nga ntutte mulimu ntutte ssente nentuula okumala essaawa ezi omukulu yayingidde ku makya ate nze essaawa 3 nentuula okumala ssaawa ezi nninda omukulu awummule kyekyo kye bayita ta ssente zirina kumunoonya bunoonya so si ye kuzinoonya gwe omuyimbi olina kunoonya ekintu kimu luyimba bw'ofuna oluyimba ly'amabanja omuyimbi bw'omala okufuna oluyimba ly'amabanja kuba zo ssente automatically zibeera zigenda kunoonya era gwe buli w'obeera mu bwongo bwo tokiteekamu nti nnoonya ssente buli w'obeera omuyimbi njagala mu bwongo bw'oteekemu ekintu kimu nti nnoonya luyimba omuyimbi bw'ona amala okufuna oluyimba kyekinaagaana ssente zigenda kwereetera kati mmwe abamu we mufuna ssente munoonya abakyala munoonya emmotoka munoonya biki naye bw'ofuna oluyimba emmotoka yeekunoonya oyo lutalo waliwo omusajja oyo Masaka yamuwa haliya kawundo nga zaakajja tuva ku haliya ziri enkadde zikajambiya haliya kawundo ayagala kukolako naye n'agimuwa emmotoka yeenoonyeza lutalo ennyumba ekunoonya essente zikunoonya ne bino byonna bireetebwa ng'omanyi values zo kubanga bino ebintu bye munoonya biringa bakazi oba basajja enijeno mu mukwano omukazi agobe nnyo omusajja tojja mumukwata gy'okoma mumugoba gy'akoma okweyongerayo naawe omusajja agobe nnyo omukazi tojja mumukwata gy'okoma ennyo okumugoba gy'akoma okweyongerayo y'ensonga lwaki relationship side esinga okwagala ennyo yeeba esinga obutaagalwa n'obutafiibwako ebintu tetulina kubigoba ebintu birina okutwereetera as long as tutaddewo magnet erina okubisika oluyimba ye magnet esika ssente
magine nti esika abakyala be muyayaanira omanyi by'ebirooto byammwe. Magine nti esika emikwano, magine nti esika ennyonyi, magine nti esika ennyumba, magine nti esika emmere, magine nti esika buli kimu. Kakati mwali badde mufokasinga nnyo ku kuyimba than okubeera bamasiikiini. Omuyimbi balina kunoonya munoonyi. Omuyimbi si alina okunoonya. Abayimbi mwenna abagenda eggulu ne munoonya ssale. Temuli bayimbi, just muyimba. Omanyi there is a big difference between being a musician mmanyi olusuuku and a singer. Everyone can be a singer. Nawe. But batono abali qualified okubeera ba musician. Musician banoonya munoonyi. Kati bantu tebakyali ba musician, bafuuse basinga. Tebakyali bayimbi, bafuuka bayimba. Oba tunaawuliziganya bulungi mu mbeera eyo. Mukama Katonda atuula ebutonda atunuulira abayimbi bano n'akwatibwa ennaku. N'atunuulira ebisassalala era n'atunuulira ebiwottononwa lwa nsonga akimanyi nti akasaka kammwe yakateekamu buli kimu ekibamala okubeera abagagga. Mululunkana ki? Omukama yakola omuyimbi nga ssente ze zirina okumunoonya si alina zinoonya, ye omuyimbi alina kunoonya nnyimba. Mululunkana ki? Akasaka ka Ssuuna n'akaabalala. Ate akasuuna kaayasibbwa nnyokko. Akaabala kayinza okuva nga temuli mazzi oba osanga baliyunga, you never know we balisanga otuzi. Naye ate akasuuna kaavuddeyo bakaasizza. Lwa butamanya buzitobo. Ssuuna ani agenda okuddamu okupangisa? Nga ne gwe tubadde tulowooza era agamba abantu sitya loosi nannyini ssente gwe zitaluma. Akugambye oyimba rubbish. Totally nonsense and bullshit. Promoter kyagenda okuddamu okufuna nga busente bwakubala Abitex. Akwata obukadde bwe 10 akuyite Ssuuna mbw akuteekemu ekivvulu olowooza ye tabwagala. Ng'ate alaba n'atalina kyamanyi ku music yakubbulushiitinze era talina kyatambu tatya loosi ate olwo ye atya loosi. Ekintu tetulina kukyanamya. Bwe kyanama ennyo kinyiwa abalabi. Mu luli oluyimba ebitutwala ku mbaga lwe mbayimbidde mbasudde yatandika agamba buli kintu kibaako obudde era n'essaawa agattako ebiseera ebigere osukka ewalowooza okulabwa toyina kusukka. Mwejeegudde ne musukka, mwekakkanyiza ne musukka, mwessizza ne musukka. Nkyova olaba obusaka bwammwe babukubye etteke busaanyeewo. Temukyali basita. Nti wakati mu kunoonya ssente ze babawadde ebbanga mwebuze kummwani yasinga basudde okugaggawala Ssuuna. Mumaze eggulu ebbanga. Okimanyi basudde we yafiira. Tonnatuuka mu kwota ye sinnagenda mu byalinnya oba maanyi ne mu byenfuna yasabako. Kubanga yali mu industry emusobozesa okugaggawala. Yali mu industry emusobozesa okufuna. Nga ye ogugwe gwa kunoonya nnyimba. Ng'ogwa ssente gwa kumunoonya. Omanyi kasita obeera mu mbeera nga gugwe gwa kunoonya ssente. Ekyo kibaawo. Ne waliwo ng'ogwa ssente gwa kukunoonya. Omulimu gwa ssente gwekeera okukola gwa kukunoonya gw'alina oluyimba. Be Bahamani basudde. Tebaayimbirako ku gavumenti oba tebaajajjattibwako ku gavumenti naye baagaggawala. Baakikola batya? Baamanya obugagga bwe bazze nabwo
era ne babukozesa okugaggawala. Olwaleero osanga omuyimbi ng'agenze eggulu ewa Ssali Musale, omubuuza nti ononye eky'eggulu ewa Ssali Musale, yeerimbika mu copyright. N'abo bakkenzo beerimbika mu copyright. Sijja balimba. Olunaku olwaleero omuyimbi ku levo z'abakkenzo copyright si gye weetaaga, kuba ate obutabaawo bwayo bukuyambye nnyo. Mu biseera nga waliwo copyright nga ne radio zisasula abayimbi bakuba, Sitalosi yali tajja sasula. Ne Sitalosi bwe yasasula bamukubire lwagenda viral. Enkudi yali tejja sasulwa. Bani baali tebajja sasula, era bangi tetwali bategedde mu abalowooza nti muli b'amaanyi. Olwale mu bufunzo obutabaawo bwa copyright buyambye ate mmwe. Kakati wano wakati mu kwerimba nti onoonya copyright kyekizibu ky'olowooza tagenda sibirayo ggwe. Siganye nti toginoonya, ginoonye. N'emiwaato egigaggawala naawe ogirina. Kubanga oluyimba lwawa ku Ddembe FM n'osasulayo ne ssente mu nkola ya kankubire, radio endala oba ojja saaza alufunira ku bwereere nazo. N'ofuna ebivvulu n'otandika okuyimba. Ate ng'eri emabega gye twasasuliranga waliwo abayimbi abaabikkibwa kubanga waliwo abalowooza nti baawo. Copyright yayamba mmwe okujja okwenyiga mu Bakamiiri. Lusiini eyali omutunzi wa teepu yali tayinza kugula teepu ya Kenzo eya Boolinga aleke eya Kamiiri basiima ogenze. Yali tajja kugula yali Lipaza Enkudi aleke eyali ya mu Voice. Kitegeeza nti obutabaawo bwa copyright mwe muyina okusinga okubwenyumirizaamu bujunye mmwe. Mugireko okukifuula ekyokwekwasa okugenda ewa Ssale. Kubeera still ne music mu mukuŋŋaanyaamu awo ku YouTube, eyo nayo copyright. Apple Store, eyo nayo copyright. Ewa DJ Ericom, eyo nayo copyright. Copyright ate gye munoonya esingako awo. Eyazi radio ng'egenda kusibirayo mmwe munaagifuna eyazi radio. Ng'egenda kusibirayo mmwe. Radio ya Kabaka enaasasulira teepu y'Enkudi oba ey'ow'eggulu, simanyi omunanka w'eggulu, omukyotala w'eggulu Gravity gwe yayimbyeko. Copyright sigambye nti tejjejje. Naye bassebata bajja giganyulwamu. N'abatono abali qualified naye ate mmwe egenda balekera ddala ku ttaka. So muleke okugyerimbikamu nti gye munoonya ate nga munoonya ekintu kimu, ssente. So ngenda kuddiŋŋana nnyo. Ebbanga ly'omaze eggulu otuuke n'okuyiiya akayimba. Baka bullshitting. Senga walimala Kampala senga okutta ebivvulu bya Krisimansi bimeka. Senga okoze ennyimba mmeka ezirina okutambuza ebivvulu bya Krisimansi. Senga oyina bookings mmeka eza festive season eno. Naye obudde bwe waaliyimbidde oli mu woteeri eggulu weegadanga oli ate jjena anaasasula. Okola biki? Okola biki? Obwongo n'obuteeka mu kuyiiya ekigenda okukuweesa ssente ez'amangu awo. Sale agenda kumpa ssente ez'amangu nga nnyingiza akayimba ka Operation Wealth Creation. Indeed it was a rubbish song. Nga tuyingidde mu content waako, lyrical content. Lyrics zebyogera si kyekiri ku ground. Oluyimba lwennyini musically lufu kuba tewaluyimbye na mukwano, tewaluyimbisiza kitone, waluyimbisizza agenda ya kunoonya ssente nga bw'olaba Ozambi bye bayimba nga bo bafuba kimu kufuna kulinnya. Regardless bayimudde oba tebaagala kumanya kubanga baagala nabo nsi kubamanya. Kakati n'omuyimbi nga Ssuuna bw'ayimba aba afa kimu. Kujjayo kaakoze ki? Kajjeeyo. Neddayo ku Ssuuna oli ow'emabega. Akaseera ke mbadde wano ng'oli wamu nange wamma mpulira obulamu bwange.
Ndayira okukwagala mbeere ng'omuwendule okwagala omukazi yenna ndeba mpene guse Joanna oli mulungi kankakyuse Martha oli mulungi weeyisa bulungi neyo gy'oyita bakuŋŋambye bw'oli waddala Joanna eyiye owulira oluyimba lwe wayimba ng'osinzidde ku maanyi g'ekitone nga gw'olina okulukola lubeeraawo lwe lwetambuze lunoonye ssente owulire n'oluyimba lwe wayimbye ng'onoonya ssente ate nga lulimu ebigambo ssente ate ng'oluyimbidde ewali nannyini ssente bakubulushittinze tebaakufuuye era ne bakkuba obucupa sale yakubye essuuna obucupa mwe mugamba abannuupu baleeta ebyokkuba abayimbi obucupa ku siteegi mulekeraawo ebintu ebyo mulimu gwaffe oguyingizaamu ebyobufuzi n'essuuna sale yamukubye obucupa sale musale yakubye essuuna obucupa na bullshitting oluyimba lwe gwe wali sose ne weebuuza lwaki oluyimba lwe wayimbye ng'onoonya ssente ate ng'oluyimbidde omuntu alina ssente atatya loosi nannyini ssente lwaki baalubulushittinze ne bakuba obucupa ne baggobawo n'ovaawo ng'oswadde musaasire ku baana be muzaala musaasire ku bakyala bammwe ate era mwesaasire kubanga mulina bannyazaala ku bappikica nga jjajja wa Ramula andaba ku TV bangobaganya bambulushittinga mba nswadde nnyo n'enswaluka naye ekyo kibawe ekyokuyiga nti abafudde siriimu baamujja mu bawala balungi oba mu basajja abalina ssente ekintu bwe kisukka okubeera tugguutu mubeeramu ekikyamu naye ekikyamu ekyo olina kukozesa kali twakayitanga ki sime microscope disease kali okukinoonya waliyo obuwuka obusirikitu mu ebyo ebirungi bye mufuna ate ebw'obulabe ennyo mu kutta abantu nderi yali alabeko kawuka ka covid nga katambula ku Kampala road oba Nairobi naye katono kati naye kamenya abantu katta abantu so mukozese obuuma obwo obutangaaza ennyo mu birungi bino ne ssente sali musale z'abawa mukimanye nti ayagala basaanyaawo kubanga n'okuwa obuwa omuyimbi ssente z'atakoleredde baba batamiiranga ekizibu abaagala okukola amankata bbo buli kiseera oba omutumye kufa n'okukonya obwongo bwe okubusiraanya obutayiya kyekiri kye nnaggambye oba mu ddakiika ey'okumeka nti yeekolera bw'omuwa obukadde 100 oba omusiraanyiza wadde nga ye ayinza okulowooza nti omuyambye first of almost ebyeggwanga abyerabira obwongo bwe bukona abadde akola analysis ku music omulungi ne yeebuza ye enfaaki abadde ayogera ku bya Uganda n'alabanga ye atuuse mu Uganda empya enkadde takyagikola ki naye nga buli lunaku ayinza okuba akozesa kweso ntegeeza akamiliyoni kamukamu kaggerawo mu bbanga ki njagala wabeeyo agamba nti eggulu najjayo kino tewali alina kye yajjayo kujjako baalagadde abagezi abataagendayo nga bayimbi abataagendayo nga baleebeesi wabula abagendayo ng'abakozi ku mission bo bakifunyeemu naye mu bano bw'abalala bonna alone gwe nawulidde yatunda kataloogo ye ate mmwe temukimanyi nti ne kataloogo abasinga ennyimba zammwe sali musale yaziteeka mu yogatuni zize kakati yatunda kataloogo ye Yosefu Mayanja mbu wakusondera obujjanjabi ate nga tasonderwa nga bw'ogamba nti yeekolera ne bw'aba ayinamu omutwalo era kikakatako omuntu okumujjanjaba nti bw'alwala national unity platform erina okumujjanjaba nti gundi ne bw'akola atakimukakatakoba olw'omukwano gwe balina n'omuntu ono talina ne bw'omusulika ati akunkomoka minyira naye nga ye yali badde akunkumoka eminyira ye yali badde alomba obujjanjabi ye yali badde tasobola kwerabirira nga bwe yalwala nga luli yeerabirira nga gavumenti ye yamujjanjaba amagulu nga gwe yasobola okugejjanjaba kubanga yali tennamusemberera ati
bano balina enkola bwe bakuwa bakugamba n'enkya tujja kwongera oba ne ku lunaku bwe luti tebagabangako ku ssente ne bagga nti ze zisembyeyo in that bakwagaza ekintu kimu zino ziri ekivubi osobole okuddayo mu bbo era bayagala osigale ng'okyabayita ddadi nga abanunuzi ye Diriisa Kenzo eyakubanga ebivvulu e Bulaaya kakati alina okutambulira ku ntoli za Museveni kubanga kakati lwe lusuku lwokka olwasigalawo oba luvaamu Munyala oba luvaamu ki regardless gwate n'afanjala kakati eri gye yajjanga ssente baamugobayo gwate buli we yabanga afunye omulimu nti omukulu agenda bbala babweruti ssente zigenda kufuluma nga Martin Betta agusazaamu maneja we eri abaana baby calm down nga babukala mu mitima gy'abali buzungu Kenzo yali afunye omukisa nga tayimbira bannayuganda bokka nga bwe balaba Omufirika ayimba City Rose n'akuba ezzina lye kati ate wafuniseeyo Abanigeria abayimba bye bategeera ne Selena Gomez n'amugamba nti jangu tukaddemu ka baby calm down Kenzo okyalinayo obutuuliro okyalinayo booking okyalinayo ekifo kati olina kusigala wano ng'oli muddu awulira ekyo kye babafudde kubeera bamuddu awulira abamu mwatunda n'ebyammwe kubanga Sale yabasuubizaayo kana akayimba kankatunde engeri gyendi mu binsobola okufata eza Sale wuuyo bamugambye you are bullshit the guy was so very talented lwaki ngambye he was takyali ate bakiyiyeemu obusamisa nattuku omanyi olugoye kasita lumala okuyiikamu essanda ly'ettooke nga lweru liba terikyavaamu omuvubuka yalina studio White House Music Hall kalenda omuvubuka abadde asobola okugamba nti ŋŋenda kukola obulango omanyi abayimbi muli basiru barakallahu fikum abayimbi musukkakaawo kulowooza nti mulina sololeza ku stage wokka mulina kuyimba ku stage wokka nze nawandiikirako Samuna Akalango agambye mbuyeeko ki nze nawandiikirako Samuna Akalango nenkatwala ewa Nnaalongo ne bampa obukadde bwange 5 sijja bagamba muyimbi yakola kalanga ako kubanga ate naye ensi yagigamba nti ye yakawandiika Samuna ne mugamba nti anakayimba obulungi n'akajjayo yoono ne bampa mirikwesi zange ezi muno buwanguzi tusanyuke nnyo twafuna omusawo w'ensusu wa mulembe ate mulungi tobula Samuna gwe ŋŋamba tuveeyo eyo kakati omuyimbi studio eno esukka kufulumizaamu hiiti ate ezo ze zireeta n'ekitono tusobola okugikozesa okukola obulango n'obw'abayimbi abagenda okukola ebivvulu bajje barekodingirawo obwa companies ez'enjawulo zino demo ze mukola ez'ennyimba zammwe oba ze mugenda ottunda gwe bw'oba owulira tobifunyeemu nnyo gezaako ku buli kampani nti His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu yakola ennyimba z'obulango mwe yajja magere ze banka nesiga Centenary ensimbi ntereka mu Centenary kakubo kwewoola ngenda mu Centenary kwabadde takimanyi ino banka manange twamunye akazimu wakaliwo akakabi ate nga tebakaseera maama kabiriti kajirako simpaka ne airtime ku 49 kabiriti mutandika okwesiba ku makampani atundayo lesa kakati buno obulango music nagambye ye bw'omuyimba yanoonya ssente kakati buno obulango olina okunoonya bamaketi y'abalungi era abakakase mu tteni nti bw'onaakola ne brand eno oba bw'onaakozesa akalango kano kagenda kukukolera bwekiti ekyo kyana kimungi kyagaggawala ate tekyayimba nnyo naye kyesiba mu bulango M10 Airtel gira tugire beera mu kirasi giyingire beera mu kirasi obujjukiro obwo obulango kyagaggawala try that way waliwo ssente nnyingi ate ze mutalaba
waliwo ssente eziri mu Bulango ze mutalaba. Bano abantu mubaleke bamanye values zammwe, temuddamu nabbakolera nnyimba nga bwe mugamba nti okuwagira Nuupu kyawula mu bawagizi, ate bo basale mu bakolera tekyawula mu bawagizi. Kati kye kiseera mutandike okuyiiya ku Bulango, mwesibe ku makampani. Omuyimbi wandiika akalango kawo omuyimbi nga kasomero. Kirandani College Nansa nabo basofi Nantongo babikolako bafuna ku ssente. Ono Dr. Travers Kazibwe lwakuba nti nga bwe nti copyright teriwo era abatuufu be bagyetaaga, abayimba ennyo si mmwe baddandala. Travers Kazibwe yalina oluyimba lwa Uganda Cranes. Dr. T oyo nno bosi wange, Dr. T mukama wange ye musajja yasooka okunteeka ku stage nenkooka, ye musajja yasooka okuntwala mu studio nembaako byenkolaki mbyenjiga. Ye nannyini Uganda Cranes, oye oye Uganda Cranes, oye awaliwo ssente ze naye ye takimanyi nti ebbanga Uganda Cranes erina okumala ng'ekozesa akayimba ako buli mwaka erina okutwokyayo, era na buli match erina okutwokyayo singa copyright ebadde ekola ki weri. Abdulmulasi yafuna ssente ewa Samuna, girokozese ku Samuna n'emikisa gy'ensimbi gyonna giri mu Samuna. Samuna tukola ebizigo, sabbuuni anaaba kumalako endwadde. Girokozese ku Samuna n'emikisa gy'ensimbi gyonna giri mu Samuna. Mutandika okkuba Obulango, bammanejaazi bammwe bajjefu kiwa bammwe babutwale mu bakitunzi ba kampani. Kampani zikyalanga, MTN alanga tazikiza nkola ba kampani ezimu. Musimanye ez'obuugi, simanye ez'obuwunga, simanye kalaso kokoliyoko, simanye abaki batuuka ne bava mu lwokaano lw'okulanga balanga sizoni. Naye ojja kusanga omusajja Yuga Chiki nga alanga okuva January 1 mpaka 31 December. MTN Airtel. But remember, wakati ng'ogenda okkuba Obulango, don't forget self branding. Nkubanga n'omuyimbi gwe bakwatidde Maama Looda ng'alwanira obugere bw'embizzi kizibu. Kampani okukkiriza afuuke feesi yaayo. Mu creating a demand, mwebuze lwaki Apasi mugagga bagonza Apasi mugagga si mungi ya creating a demand ne kampani yonna gyatwalira akalango ebeera bangali wathe okukola naye muddemu mu rebranding then musobola okukomawo nga abatalina bayimbi abayimba stage nozunga wano na wali mbu legend Jose Chameleone legend ng'azimbira n'obukadde obubiri n'akamu ng'omukutta obujega azunga tawummula wano na wali. Do you know a star? Ng'obadde okimanyi bodyguard wa Diamond asinga Chameleone obugagga. Mbonkubye nnyo legadawe yagamba olubeera akubye Diamond bodyguard we tayinza kulwala nga yeetaaga government handshake oba bail out alyemalira mugagga n'okusinga Chameleone because akolera brand ekimanyi nti brand kakati gwe Chameleone osomuwa akalango nti ne bw'oba muyimbi w'amaanyi nga toyina brand n'obulango tofuna. Yongeza sound va mu kubuzaabuza abantu nnyoka enjuki mu Luzungu nga byoyogera eguni abalaga kugubi ng'ebyo byoyogera mbuyi westa waliwo kampuni esobola okwesigisa brand yaayo nga gwe kitunzi waayo gwakuba ababooda gwakuba abawagizi ate nga yo yeetaaga abawagizi. So muddemu mu rebranding mukomewo ku drawing board musobola okugaggawala ebyokukozesa okugaggawala mubirina mu bungi
Mwina tuzze mutamanyi we bazikozesa. Bwensango wa hoteli ng'akaaba enjala mbulo mmukuba oluyo omanyi edda. Jjange yasiikanga paani. Kati nga mtuwa nga tumutwala ku nnyimbe. Ku mikolo egy'enjawulo ne gabanga mawuledde. Kakati waliwo omusajja yagula paani ne mugamba mpaako ndiyeko. Nangamba kati otunda ekintu ky'otamanyi mugaso gwakyo. Lyako ojja kunnyonnyola. Lwaki otunda ekintu ky'otamanyi mugaso gwakyo? Lyako kamu ojja kunnyonnyola. N'olwekyo abayimbi baffe ab'eggwanga musooke mumanyi obuzito bwammwe, obuzito bwa kye mutunda, muddeeyo ku drawing board, muddeemu mu rebrandinge. Obugagga Katonda yabatonda nabwo. Ekyo kye mulina okulyako nga nze bwe nalya ku paani. Mulina ekintu kye mutamanyi mugaso gwakyo na butya bwe bakikozesa. Musajja yampagga bamuyitanga Musa, lyako ku paani jajjawo ojja munnyonnyola. Ate lwaki osaba ffe abaguze? Obanga nange enjala yali ennuma ate nga baŋŋaana okulyako, yaŋŋamba lyako. Bw'onaalyako then ojja kumanya ky'otunda n'omugaso gwakyo. Kaakano nammwe abayimbi muddeeyo ku drawing board mumanyi kye muzitowa ne kye mukutte nti temwetaaga bugagga. Obwo bwe bugagga Mukama Katonda bwe yabawa. Mwe mulina okujja obugagga nga bamiisaaki. Bamiisaaki abatagenda ggulu lwaki bo bagagga? Lwaki Kamiyoni talinayo za apartment? Lwaki talinayo za arcade? Lwaki talinayo buboda? Lwaki talinayo ki? Kubanga ayina ekyobugagga kyatamanyi we bakikozesa n'ekikivuddemu. Musooke mumanye kye mulina n'enkozesa yaakyo n'enkwata y'ekyo ekikivuddemu. Otherwise obugagga mubulina lwakuba mmwe temubulaba. Ate ababa boggolera era ababazoleeza ewaabwe bakimanyi nti mubulina. Ate Uganda erimu abantu bameka lwaki banoonya mmwe? Muyimbi yayimba ayagala tayagala, ayagala tayagala. Kakati ne bano beefuula abataagala naye baagala. Naye ate bakimanyi baamaze ddo bakamulamu ssupu temukyalina sse yadde enoonyeza omulema akalulu ku bwa kansala. Tokyasobola yadde okukungira kansala w'abalema afune akalulu ku ggombolola. Lwansonga nti gyeguddwa nnyo. Sooka omanye values zo. Yamaze okubakozesa kati abavuma. Jose Chameleone statement eno, statement gye wakozesaako, they used me. Bamala okunjuzinga, they are now abusing me. Kyekigenda nno maaso eno. You all musicians, you were used. Okumanya temutegeera mujja otya ne ambuleero omukaaga ate zonna ne ziweebwa. Oyo aba ayagala bagatta. Kyekimu n'ono awa Supreme Mufti w'ekibuli emmotoka n'agiwa n'ow'e Kampala mukadde. Lwaki tobeera musaale mu kulaba nga bano baabumu? Lwaki gwe kikkolera nnyo nga buli omu ali gy'ali? Federation zijja zitya mukaaga mu bapromota. Association ne zijja 8, Lagadi ayina eyiye, Kenza ayina eyiye, Fina ayina eyiye, Sindi ayina eyiye, abaani bayina eyiye, bakikopoli bayina eyiye, buli omu ayina eyiye. Neggwe era n'otabeera mu magezi nti naye ayagala okutukulaakulanya nga bwe tuzuze nga tweyawudde buli omu amuhandolinze bubwe. Omukulu w'ekika ntagaba nnyimbe 2. Bamujja mmwe bazzukulu batabani ba Hajji Haruna Kikwako nga musaba olumbe ewa Kisolo. Mulina kubaluma. Ab'emutundwe tebasaba, n'ab'ebutambala ne basaba, oba n'ab'ebusujju ne basaba. Bwe kibanga omukulu w'ekika ate olumbe lumu, lwaki gurupu zammwe zonna zisapootingibwa ate nga zisapootinga aganjagala mukulaakulana era mubeere bumu mwegatte.
abayitidde mu gurupu nga mwegasse ate zo gurupu azirese zigire mu bibinja otugamba oyagala beegasse naye ate zo gurupu ozirese zigire mu bibinja oba oyagala gatta kayenje gonda bisizza nno tokiddangamu olulala maaso g'abagenyi omanyi mwetyobekera nnyo mu maaso g'abagenyi tokiddangamu olulala nkinyiigidde n'olwekyo abayimbi ba Uganda ekyokukola mukimanyi muve eggulu mukomewo we muba muve eggulu awo mu katawuni simanya kuzakyoli ini zammwe mugule ebitabo mugule peeni mujje mutule mu studio mugende mufumiitirize mutunuulire biki ebigenda mu maaso mu ggwanga bye muba muyimba naye oli ajja n'ayimba nti abeewo maama beewo enguudo naye ng'ataayitira mu binnya n'emmotoka kwayimbira enguudo ennungi eriko enfuufu olubuto lumuluma ayitidde kakirinika okufuna ku ddagala tagenze mulago abaana be bali mu kusoma naye yagaana okubatwala mu masomero ga gavumenti kubanga future tewali naye ayimba abeewo maama aliwo enguudo amalwaliro n'ebyobujjanjabi kakati omujega yagenza ayimba operation wealth creation nga bwere ennungi bwekulaakulanyizza abantu ate nga ye kennyini emabega yakakola vidiyo ng'akaaba enjala emuluma lwaki teyasookera ku ggwe idiot yenze yeekolera itongwa mwalabye Frank Kajiji tumwebaze mutabani wa Kajiji mumulaba bwalinga ng'ekita ekinywemu ekita kipayinti ky'amata ekinywemu alinga nga kipayinti kya yogati omunywemu mutukamula lubakamula ati nolidde Fulanga tumwebaze kakati afuuse slim boy osala omubiri oli kuddayo te Fulanga tumwebaze bannange luli lusika omusajja oyo gwe mulaba yatwala e Rwanda $1 million mu COVID abannayuganda bwe bajja obugagga wano babonaabona bafa bakunkumuka baggwawo ne Bahati n'atwalayo emitwalo gya $800 mu Uganda ne mugifuula ey'okkamangamu obukami Uganda ne mugipuula limbo nga yakubaziika mu buziisi ebirungi we mubifuna mu biteeka eri mu biyana bali lukusise wenna kakati wenkana obusajja bw'omusajja ate soya yakula n'awolanga nze soyo omusajja kakati mu kiseera kino yenkana obusajja bw'omusajja lwansonga temwabala bijja Uganda mwalowooza nti yammwe mulina amaanyi g'emmundu naye waliwo emmundu weetakuuma bulwadde obwo bwagiyitawa bwayitawo kujja okugoya bw'oto obeere ng'ekikoola kyataba wenna wakala omusajja yalina omubiri yagenza okukomawo nga lumugolodde alinga ffiire ebbongole lutaaya gwe muwanvu bannange omuntu omuwanvu ennyo naye tanyumira kugga tanyumira kulwala bannaye lwamusobodde okimanyi nti Frank tumwebaze omukomereza enju kati okimanyi nti Frank tumwebaze mu kiseera kino osobola omukomereza enju bannange lwamunywa lwamusika ali ati obazi tawakkiro mmeka newaaba zitowa kiro nnyingi tasukka kiro 40 bannange lumusise ago nno ge maanyi ga Allah musobola okujoonyesa abantu naye atuuka time naye n'abajoonyesaamu nga ssente tezibayamba ng'obuyinza tebubayamba ng'emmundu tezibayamba ng'era ekisigadde kisaakye ng'era bw'olaba Peter Erweru yalowooza kakati ekyokuddukiro kiri kimu Mukama Katonda kuba alabye emmundu amaanyi okuboggola ebboggo n'essente tebikyayamba n'olwekyo bakulu waliwo akaseera nga lukugoseegose waliwo akaseera ng'obutonde bwe bukola si magezi go si maanyi go naye nga Tonda ayitira mu butonde
okukusaanyawo nga tokiinaako naawe control. Musajja alinga ente eridde ekiveera. Franka tumwebaze. Lumusowodde luti kakati alinga ng'omusontwa. Lonna olukunywa baaba terukunywesa situlo. Anti situlo tesika nnyo. Kakati luno olunywa tumwebaze lunywera ku kiveera. Ananga akene nyate ebyo byenjagala. Nze sijja balimba teri kintu kimpa ssanyu nga kulaba wa NRM ajeera. Nze ne bompa omutwalo ne gumbeeramu tegunsanyusa nga kulaba wa NRM afudde. Naddala ng'ali wali ku mwanjo. No wa NRM ajeera nga lumubala embiriizi. Nga ssente weeziri tezisobola kumuyamba. Ng'emmundu weeziri tezisobola kumukuuma. Ng'obuyinza abulina tebusobola kumuyamba. Nga kyokka ekimuyamba kisa kya Katonda ate yatta dda ababi. Mukyafa nnyo. Twagala mufe mu nfe ekyasinga okuba embi. Temufe ebikutuko. Ndagala mufe nga mubonyeebonye nnyo ekigenze ewala. Nze njagala ndabeko ku Museveni nga byasiba bikutuka. Njagala mulabeko nga byasiba bikutuka nseke. Kimpa nnyo essanyu okuseka nga nnyigiriza akaaba. Omujeeza wange bw'ajeera kye kisinga okumpa essanyu. Naye mwalabye Franka tumwebaze. Ala hawula.